wabadde okukubagana ebikoni n'okwensiga ebisungu vaawo twaba ddereeva ne bakondakita bazi takisi ku luguudo olw'e Gayaza ng'eta evudde okulema okukwatagana kuliwo wakati w'abatwala okuliisa entebe w'ekiseera kabuluse kamate n'ekiwayi kirimu bosa ronadi serusa nasinabala abadde baagala okulonda oluvannyuma lwakabanga bano baludde nga beemulugunya ku ssente bwabwe bagamba nti yavadda ku mulamwa ogw'ekibiina kyabwe nga tiyakolera balu bato nga n'ensimbi zaabwe za olufeya azikozesa nga bayagadde ekiwayi kibadde kitakkiriza nanfuga ye nga kikulemeddwa mufaluuka gugube kyasizza okuteeka okulonda kyokokulonda kuno kitegerekese nti babuulire buli gwekikwatako okuli n'adumira poliisi mu kampeni miliyano frank mwesigwa kigambibwa nti yali abalagira ogenda mu maaso n'okulonda mu kiwandiiko kyaweereza newankubadde nga tabaddeewo ng'okulonda kutandika zireese ssente bikabulo n'abavunaanyizibwa okulondesa obukiiko bwa takisi mu ttawuni kansi ekasangati abakulembeddwamu awuduka menge mugambe n'ekyakonyetaddeyo era bwe ne batandika okuwamba ebintu bannaye bye babadde bategese okulondesa jangu avuge maroga yange baruwa ojivuga omwezi gumategeka okulonda eki akiziyamba gwe kamenga balagidde okusizamu byonna bye bali bategese kubanga yinga bulanyizibwa okulondesa bali talina kyamanyi abalagidde okusuka okumuwandiikira singa bagala biro okulonda era ekidiye kubadde kwensiga ebisongovu okuva ku njuyi zombi abategese okulonda kuno okubadde n'abeesimbyewo bale banne babatwalako ebintu byabwe kwekwagala okuyibajjako era ekidiridde okubagana